nga kikaaya abamu kibabuuseeko okutuuka ng'obukonge bwabwe bulaga bwatwalibwa dda. Kati nzize nkole ki nfune akantu kange nsobole okulondera era waneeno nga nvudde nakirebe naye sikalabamu. Muje tutanalaba weda tuli wali tutambudde wali tuzze wano kati tuli wano tulaba wano bakira buli atuuka nalabamu akooyo gw'amanyi ng'akajjamu nga waliwo n'abalabiddwako n'obukonge obusukka mu 10 nga bagamba nti babutwalira bannannyini bwo. Bulinju buli omu ngenda kukakuwa. Abatuuze kino bakitadde ku ba agenti b'akakiiko k'ebyokulonda abakkiriza omuntu omu okutwala obukonge obutali bubwe ekiyinza okuviirako bannyini bwo obuteetaba mu kulonda kuba tekimanyiddwa oba banaabutuusa. Oli alaba obuntu ak'omuntu ng'awakira oli tajja kukatuusa gyali. N'olwekyo obuvunaanyizibwa mbuza kuweero siiza ezo tezitute obuvunaanyizibwa. Buleke bano abasobodde okuba nga babutuusa ku bantu baabwe babubatuuseeko kubanga ate n'ebintu byakuyambagana. Abalala bemulugunyiza ku bukonge obufulumidde mu kitundu kyabwe nga buliko ebifaananyi by'abayindi abatali batuuze ba mu kitundu kyokka ate obwabwe ne butalabikako. Iyo mu bitundu by'e Nateete bassente bategeezezza nti abantu bajjumbidde okunona obukonge bwabwe wabula ne beemulugunya ku bifo awalonderwa ebikyusiddwa nga kati bangi ku batuuze baakulondera ku poliisi y'e Nateete. Bawulidde nti obukonge buzze bazze mu bungi nnyo. Empapula zonna ne bazitabangula n'olw'ensonga eyo simanyi oba kinaatambula bulungi. Osobola kuŋŋamba mu byalo bibiri erina omukozi omu nga tulina abalonzi abasukka mu 8. kati weebuuza omulonzi waalaba nga akakonge ke kaliko nti agenda kulondera mu poliisi munda aba alowooza mmundu alowooza kumusiba. Omu ku bataataganyiziddwa mu nteekateeka eno ya Rosias Mukasa eyeegwanyiza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Lubaga South ng'onaasabye akakiiko k'ebyokulonda okuyimiriza abatwala obukonge bwa bannaabwe. Nteeka kunninga akakiiko k'ebyokulonda baganda bange mwetegereze enteekateeka eno n'okulemesa bano abajja okugira abalala obukonge. Katwe Kibuye na Kivubo Aluwa Paka ne Wabakuli abakimye obukonge babadde bangi kyokka nga tewabadde kugobera amateeka aga COVID-19 era ng'obwedde abantu bayingira nga bwe baagala nga tebambadde na masiki. Mu bitundu ebisinga walabiddwawo akavuyo nga tewali nawe bawandiika okukakasa nti batutte obukonge bwabwe era bangi obwedda batwalirako n'obwa bannaabwe. Abamu ku bakulembeze abeesimbyewo balabiddwako mu bifo bino nga bagezaako okukakasa nti abalonzi baabwe bafuna obukonge. Betoogeddeko nabo batubuulidde nti enteekateeka y'ebyokulonda yonna ebadde yeetobeseemu ebirumira ebiwerako. Manpower ebadde ntono nnyo. Abantu bajjumbidde nnyo exercise eno Tubulamu discipline. Abantu babeera discipline ebintu byangu. Obukonge buno bwateereddwa mu kifo kimu mu muluka omulamba. Emiruka gyaffe minene nnyo nti omuntu kimu etaagisa okulinnya emmotoka oba boodabooda olugendo oluwerera ddala. Embeera eno teyawukanyeeko ne Kasubi. Abalonzi okuva mu zooni 10 ezikola omuluka gw'e Kasubi bakeddeko eyiwa mbungi ku ssomero erya Nakyekoledde okulaba nga bafuna obukonge bwabwe. Abamu bakanze kuddiŋŋana kukebera wabula nga mpaawo kye balaba. Abantu baali badde babateeka buli muntu mu zooni ye gy'abafunira obukonge. Abudu Muwonge, Buyondo William ne Lugendo Crispo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Kati bo ab'ekibiina ekya FDC bemulugunyiza eri akakiiko ak'ebyokulonda ku nteekateeka ey'okugaba obukonge nga bagamba nti yandiviirako okusaasaana kw'obulwadde obwa COVID-19. Kati baagala omulamuzi Simon Byabakama ababuulire lwaki ate yakulembeddemu ebikolwa ebiyinza okwongera okusaasaanya obulwadde. Bana kibiina kya FDC nga bakulembeddwa mu myaka omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo baagala akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama ava yababuulire lwaki yakulembeddemu okusaasaanya obulwadde obwa COVID-19 kivudde kakiiko k'ebyokulonda okugamba abantu okukebera obukonge wabula ng'omuwendo gw'abantu oguli abakeberera gwongera bwongezi saasaanya bulwadde. FDC sife tulina ekikyamu ku mitwe waliwo ekirala kubanga omuntu oyinza kuŋŋamba tokola laali ate n'ogaba obukonge ate abantu bakuŋŋaanira wamu nga bangi nnyo. Kati isi yennyini yeyeetabye mu kusaasaanya obulwadde bwa COVID. Bano bagamba nti omuluka gumu osanga guliko ebyaliisibwa mu 10 olwo abantu babeera bangi kisukkiridde. Kyali kisoboka okugamba nti obaawulemu buli omu agenda nakonke kano ku kyalo ki n'obuwa chairman abantu bonna abamanyi asobola bakola ki basobola bunona ewuwe. Bano beewuunya nti Byabakama yagaana enkuŋŋaana z'ebyobufuzi buli wantu wabula bw'otunuulidde ekyobukonge obulwadde bugenda kukwata buli omu.
balera baagala bakama be ng'akulira akakiiko k'ebyokulonda asseewo obukuumi mu kalolo. Tusaba electoral commission ewandiikire ekikwatako baseewo poliisi ekola emirimu gyayo nga bweyina ogikola. Amagye gaba geetaagisa first division ebaddewo wano ekulirwa Major General Awagga bati bayambako mu sookurudu gadde bayambako bali batasina okutegeera basivilian engeri gye bakola. Bategeeza nti bannayuganda balinze bulinzi kuba akalulu wiki ejabula tebeetegese kulwanagana muntu yenna. Zimbale ndowooza nti akalulu tugenda buli mwaba atekeyo akalulu ke n'olulugwe. Lwaki oteekamu abakulu abalwanyisa bali abamenya amateeka. Mu ngeri mu ab'ekibiina ky'FDC basanyufu wadde nga basobodde okununula munnabyamizannyo. Justin Jiko mu kkooti nga talina musango nagumu era nevumirira ebikolwa by'okuwamba abantu baabwe nga tebalina misango gye babaguddeko. Ku ssaawa eno olina kugenda ate mu kkooti olwana okulaba nti ate omuntu bamuta munnayuganda ate ali kulevu nga y'omwami Jjuuko. Nawulidde ne banne bano ab'enala ebive basapulayingi baboxers banne nabo nga si basanyufu. Nawulidde gundi ono yani Nyakana ndoza nga si musanyufu ne Uhuru bya NRMs nolaba mu muntu nga kisusse. Ronald Kakooza yakusakidde Green ku Bakulembeddwaamu TV. Ate yo nga tuvuddeyo Nancy Kalembe eyesimbyewo okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ategeezezza nga enteekateeka y'akakiiko ak'ebyokulonda ey'okugabira bannayuganda obukonge obulaga we banaalondera bwegenda okulemesa bannayuganda bangi okwetaba mu kalulu akabindabinda. Bino byogeredde ku Africana, ekibiina ky'abakyala bali mu byobufuzi ekya Network for Women in Politics bwe babadde batongoza omukutu gwabwe ogw'ebyempuliziganya. Omukolo gw'okutongoza omukutu ogw'ebyempuliziganya gutumiddwa Women in Politics gw'ekibiina ekigatta abakyala abali mu byobufuzi ekya Network of Women in Politics gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga Bakulembeddwaamu Nancy Kalembe avuganya ku ntebe wa pulezidenti. Babiri Lilian yakulira ekibiina kinanyidde engeri omukutu guno gye gugenda okuyyamu abakyala abali mu byobufuzi kwe banaasinziiranga okubakanya ebirowoozo n'okumanya amawulire ku nsonga ez'enjawulo. Omukyala asobola okugenda wansi gyali n'ajjayo amawulire ate n'agatuleetera gatulongoosa. Dr. Margaret Sentamu akulira ekitongole kigatta bannamawulire abakyala ekya Uganda Media Women Association enyamidde emikutu gy'amawulire mu ggwanga obutasosoboza nsonga z'abakyala ez'enjawulo. Ne tulaba nti ate ne gavumenti yennyini tevuddeeyo ku correctinga inequality. Gavumenti erinaako puroguramu yonna esomesa ab'emukyalo oba mwami nti midiya ekola bweti. Ye Kalembe nga yabadde omugenyi omukulu yennyamidde olw'abakyala obutamuwa buwagizi nga yeesowoddeyo okuvuga ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Annyonnyodde ensonga ez'enjawulo lwaki yeesowolayo okwesimbawo n'asekerera abalowooza nti yajja kuzimba linnya. Abasinga bamanyiira nti omukyala bw'ajja aba anoonya mulimu, aba anoonya bantu kumutegeera na kumulaba. Ku mulundi guno nzize nga sinoonya kuntegeera kubanga ndowooza ekyokuntegeera abamu bantegeera dda. Sizze kunoonya mulimu kubanga nalina omulimu omulungi, nali nkola mu mafuta. Asuubiza okuwa pulezidenti w'ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu omulimu singa abaweereddwa omukisa okufuka eggwanga lino kubanga bavuganya Pulezidenti Museveni bonna abasinga obumanyirivu. Bwa nnyo ng'omukyala eyeesimbyewo ku bwa pulezidenti kubanga abasinga bafaayo oli wa myaka emeka ng'oli muto nnyo. Lwaki towagira mwami Kyagulanyi? Ne mbagamba nti nja kumuwa omulimu nga nfuuse pulezidenti w'eggwanga. Lwaki? Maze emyaka 26 nga neetegekera ekifo kino. Nze nsuubira bulungi nti abakyala bali eyo tebamanyi kyakukola. Bayinza okuba balina ne ssente nga tebamanyi kyazikolamu naye bwe tunaabakwatako ne tubasomesa. Yeyita Meja James Kirobe nga mbaka wa Uganda Sudan alabudde bannabyabufuzi bonna abeesoma okukozesa pulaani ey'okubiri mu biseera ebyokulonda kijja kubajjuutuka singa bagezaako okutabula emirembe. Abyogedde okunnamuli ku kitebe ky'abamawulire e Kawempe. N'olwekyo yenna yenna abadde asuubira okukola obutabanguko, okukola ku munnaaka obulabe, okulumba n'okuyambadde t-shirt ya kifaananyi bwe kiti n'ezimbeegayiridde. Kyokka se bannayuganda batatirira okusuula akalulu kaabwe ku nnaku ezaateekebwa akakiiko k'ebyokulonda kuba ebyokwenda byanywezeddwa. Tulina n'abasirikale batalina na bulungi na yunifoomu temubeeraliikirira. Bonna baliyo ku lwa bulungi bwaffe ffenna okulaba nti bannayuganda bakuumibwa. Ndambatadeewo ne Josephine Lunkuse bakusakidde eggulu lino lwa Abakadde TV. Si ate kwogera mu fumbiro nga kiyimba akutte.
Mugabi emizannyo agabutikidde omutendesi w'abakwasi ba ggoolo b'emu ku ttiimu ez'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere mu ggwanga erya Denmark, Frank Petersen amaze okutuuka mu ggwanga mu kaweefube gwaliko ow'okunoonya ebitone. Abazannyi b'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere okuva mu kiraabu ez'enjawulo wano mu ggwanga baakufuna omukisa oguzannyira mu zimu ku kiraabu mu ggwanga erya Denmark oluvannyuma lw'akulira abatendesi b'abakwasi ba ggoolo. Mu kiraabu ey'omupiira gw'abakazi eya B93 Copenhagen Women ezannyira mu kibinja ekyokubiri ekya Danish Second Division, Frank Petersen okutuuka mu ggwanga. Petersen yeetabye mu kusunsulamu abazannyi okubadde mu kiseera kya Mobze Nakawango ono asinze kutunuulira speed abazannyi kwe baddukira. Transfer window, something can happen. And as you know, I think it's tomorrow the transfer window starts in Denmark and it will run until the end of January. So hopefully I will see some good skills and some good football here, and then I will talk with the head coach for the team in Denmark what we need, and hopefully I can show him some good video. Katujja kuba mukisa munene nnyo eri eggwanga lyaffe Uganda ne East Africa okutwaliza wamu, kubanga kati omwana bamujja wano n'agenda e Denmark ate abagguliddewo banne abalala basigadde wano omukisa. Kituwa essuubi ffe ng'abazannyi ba Uganda, abazannyi omupiira gw'abakyala mu Uganda, tulaba nti naffe waliwo abatufaako like omuntu okujja mu ggwanga lyo n'akusuppootinga si kintu kyangu. Era kati kiri kuffe okuteekamu amaanyi okulaga mbu tusobola kuba talent is talent. We are talented. Frank Petersen yali mu ggwanga okumala ennaku 3 ng'okusunsulamu abazannyi abalungi kwa kukomekerezebwa ku Lwokusatu lwa wiiki eno. Abazannyi abali mu kusunsulamu bavudde mu kiraabu okuli She Corporates, Kawempe Muslim, Red Doves wamu ne Kampala Queens. Kati nga nkomekereza amawulire gaffe ag'essaawa eno nkujjukiza ennaku ziri 10 ze zibulayo okutuuka ku lunaku olw'okulonda, naye okulonda kwaffe tukkirize kubeere kwa mirembe. Obubaka buno bukutuusibwako Bukedde TV nga bali wamu n'aba Netherlands Institute for Multi-Party Democracy nga bano beegattiddwako ab'omukago ogwa iPod. Nsigadde nze Rose Kigongo Semwanga, mbadde ne Mebo Mulungi. Musube bulungi, mweraba. Mukusanyuka mu mbeera yonna tubadde bumu nga tussa kimu kati tubaagaliza